tugende kombiye nsimbi urupapula lulu omuwendo gugunu sente ndoza moja kusobola zira ba MPs sente ze ba contributing bakulage namba yabo bali atano musanvu buli member wa parliament a contributing akakadde kamu kitegeza buli mwezi we bukadde atano musanvu omwaka we bukadde lukaga mu kinana mu buna Canada Noob chapter 1 million makumi abiri buli mwezi ne chapter ya Noob South Africa ne 1 million makumi abiri chapter ya Noob mu Europe ne 1 million makumi abiri kakati waliwo Rainbow Group San Francisco 1 million makumi atano Rainbow Group ye San Francisco bebaki fena tukimanyi bulungi San Francisco ye capital ya abasiyaz mu America ate Rainbow ye organization yabwe obaze kala zaabwe zino sente ziva mbasiyazi abo mu America kubabali wero organized wano mu America nga sinatandika kuweereza olunaku olwaleero baganda bange ne bannyina zikansoke ku nsonga ya masaba bannange tetubanjizza masaba kimala bannange tusudde nnyo ennanga bannange tulagayizzaamu nze omuweereza naawe omulabi tetukoze kimala kubanga nzo muweleza chinka katakonga sinatandika kuogera kumula magwenze kuweleza ako nensoka kubanja masaba ate nawo omulabi chinka katakonga tonna wando woza yo mu comment section osoke kubanja masaba oluvannyuma olyoke wendo woza yo bannange masaba sawe ne subiri muli muffe bwe tutabe ffe kubanja masaba anaberani balugera nti gomanye enfumita tomulinda kugalula bana abasajja tumanye engeri gye bafumitamu bana abasajja bamuyita tamuzadde amutikka jinja situmanyi muganda waffe ssaawa eno kiki kyayitamu kubanga abamuwamba be basooka okuwamba mwalaba engeri gye baba tukomezaawo kakwenza mwalaba engeri gye yakomawo mwalaba engeri masereka gye yakomawo mulabye abantu ab'enjawulo basajjawo be bawambye engeri gye bakomawo bannange bakomye kwabo tekituuka ku masaba tukole ekisoboka nkubiriza abakulembeze ba Noob chapter diaspora ez'enjawulo bannange mutegekewo okwekalakaasa kw'okubanja masaba bannange mukubise ebipande ebibanja masaba where is masaba bring back masaba bring back my our people Museveni free all political prisoners where is masaba bannange nammwe obwo bwe buvunaanyizibwa bwe mbatise essaawa eno masaba essuubi limuli mu mmwe nga bw'abadde aweerezanga nga mumwenyumirizaamu nti bannange omwana oyo tatya biduduma atuyimirirawo kyekiseera nammwe mumuyimirirewo masaba essaawa eno alinga omuzadde akaddiye ng'omwana we y'alina okufuuka muzadde we masaba ebbanga ly'abaweereza lya myaka 4 kyekiseera nammwe mutandika okumuweereza kwe kusaba kwange bannange ffenna tumanyi musajja oyo kikyayinza okuba ng'ayitamu essaawa eno oba ffenna tetusobola kukiteebereza kubanga ne bwe tukirowoozaako obulowooza tuyinza okuyunguka endebe y'amaziga tujja wano ne tubaweereza naye nga tuyina obulumi bw'amasaba kuba situmanyi oba leero masaba oba enkya anaabeera nze kyonna ekimukolwako okuba akafaananyi nga bakutte ggwe ki ekiyinza okuba nga kikolwako mu budde buno n'olw'ensonga eyo tujja kuddamu okufuna ku buweerero bw'omu mutima nga tuzzeemu okutunula ku muganda waffe masaba oba nga tutegedde nti ali mu kifo bwe kiti tongwa yeekolera geegange musiibye mutyo bamusuze mutyo okusinziira ku budde n'ensi mwe muli mu kulabira akatambi kano alhamdulillah naffe gye tuli omukama katonda abadde akyatukumye mu ngeri ekyasinza okubeera ennungi nnyongera okubajjukiza ogwammwe gwakunyambako okuntambulizaako obubaka butuuke ku buli munnayuganda nze ogwange gwakkunamya omumpembe eyoweerika guta Museveni n'abo abamutembeete ensi ekyuse omuzadde atuuse ku mbeera egamba omwana we atannayawula atannatuuka na ku myaka gy'erabirira nti mwana wange leero tugenda kulya ki teweerabira nti omwana essuubi limuli mu kitaawe kyokka ne kitaawe essaawa eno ali mu kumubuuza mwana wange tugenda kulya ki ye musajja mukulu ono addidde obuvunaanyizibwa bwe yaali badde nabwo ayagala bonna butikka Kyagulanyi ye yejjeeridde omulimu gw'oba contribution ye mu kununula ensi yaffe Uganda ya kuvuma His Excellency Bobi Wine gw'abanja okununula Uganda naye anaanunula atya Uganda nga weefudde mukoko mu kumukonjera musajja mukulu
Obaze, emiwendo ya sente chibina cha National Unity Platform, jechifuno kuva mu Nupu chapters ezenjawu. Okay, let us assume nti obo sanga, oli mutufu na ekibuzo chichimu. Ensezo zonna zomenye, National Unity Platform ya zimba y'obuzigo. Kubanga, omuntu alina obuzigo bwe, kangambe obuzigo kumi. Nga buli kazigo kaleeta emitwalo kumi abeera kuswa wini nti omwezi ngenda kukwata akakadde awatali na kubuusabuusa. Naye bwe ngamba otya nti chapter y'ejindi eweereza obukadde ataano omwezi, chapter y'eri eweereza obukadde webuti omwezi, chapter y'eri eweereza obukadde webuti omwezi, chapter kye ki? Kye kibuuzo ekisooka. Chapter babera ba members bannayuganda abawangalira mu nsi abakkiriza okusubscribinga kweyo chapter era be baleeta yo ku ssente buli mwezi munda mu chapter ngeza bugeza be baleeta yo ku ssente buli mwezi munda mu chapter kakati ba member tebeyongera konti buli mwezi buyina kuba bukadde bwe buti. Olaba memba tebeto ulako, ntiluli bwali bwebuti nayo kusinzira kuba memba ebeto deko, leero zili bweziti. Ekirala ba memba bote babongeza misala gye bakolera, tingeri gye banyongeza nange wali ngenda kuogeza. Olaba memba bote bafuna mu bibakutte nti bannange, guno omwezi gwo guganye mbadde n'abaana b'okuzza mu masomero, mbadde ne biru z'ezokusasula, nine motoka gye ni mukusasula kompola, nine nyumba gye ni mukusasula kompola. Leero National Unity Platform bulijjo gye mpa dola 10, leero kanjiweyo dola 2. Lwaki mulimba ensi? Lwaki mubuzaabuza abantu? Kubanga singa Nupu ebaddeyo n'obuzigo, oba singa ebaddeyo ne business mu nsezo, oba ne companies mwaina share mu nsezo, oluye alibadde sure win nti obukadde ataano byonnanga ye mubibaza. Naye mubaza obukadde ataano mu nsi Nupu gyetayinaamu oba mu nsi Nupu zetalinaamu business yadde obuzigo. Nga sure win ataano gayina kuba ataano, nga sure win abiri gayina kuba abiri, bammemba tebeeyongerako oba tebeetoolako. Bammemba tebabongeza misala oba tebabassa misala ne batuuka ne babulwa emirimu nga tebakyali takuba sisuubira muntu atalina mulimu okusigala ng'awaayo ssente ye mu nsawo eyo gy'oyogeddeko eya National Unity Platform. Kakati wano wembuuliza profesa, gw'obijja wa obukadde magezi nga ne mu buto wagalina, oyogedde ku z'abasiyazi zetujja mu San Francisco inawe ngeri gy'oziba zenti nnyingi nzibu, naye ekibuzo ekirala kiri kimu. Mukulu se ku Museveni n'abasiyazi Bobby akolera ani? Kubanga leero jja kujjo ngambe Bobby akolera Museveni, enkyo jjo ngambe Bobby akolera basiyazi, kyokka nga Museveni gy'omusindika nti Bobby akolera Museveni. Ne Museveni amusindika mu basiyazi era buli w'abaayogera ekyo kyayagala okukozesa nga ttuulu erwanyisa Kyagulanyi, ne baatuma bennyini okulwanyisa Kyagulanyi. Eyo y'engabo gy'abawo bakeekasaale k'abawa, mugende mugambe ensi nti Bobby akolera basiyazi. Kaakati ku basiyazi ne Museveni Bobby akolera ani? Kyannaku era kya buswavu nnyo nti omusajja omukulu ono ku myaka gy'alina tatidde kuyisa kigambo bisiyaga mu kamwa kwe, so nga nazzi kuno naddala ku bantu b'emyaka gye baaguyitanga omukwano ogw'ebikukujju. Ne siriimu yennyini eyalumanga abantu okubamalawo nga bwe bababuuza abaali batannamanya bulungi siriimu ono ayita wa, nalaba akatambi kw'emboozi tebankadde nga babuuza omukyala nti siriimu ono oba kino ekirwadde ekipya kiyita wa, naddamu nti twawulirako nti kiva mu Bukaba, nga n'ekigambo bugambo bwenzi kimukaluubiriza oba kwegadanga kimukaluubiriza okuyisaawo naye musajja mukulu ku myaka gyo ng'oyina n'envi emabega ng'oyina n'abazzukulu abatuuse okuzzukuza, toswadde kuyisa kigambo bisiyaga mu kamwako. Kale oluyimba lwe bayita Bobby akolera Museveni lufuuse siisiiri, tulukooye si lupya nnyo, mwalutongoza muluyimbye, kaakati naffe tugamba kasiisiiri twakakooye.
mutuyize oluyimba olulala tubayita abayimbi abakugu ku b'obukadde twabukooye mutuyize ebisaana n'ensimbi tusobolenga okusola nga tewaliwo kyekwaso banne banjawe sigenda bugenzi lwaki mbagambye nti oluyimba lwa Bobby akolera Museveni lwafuuka sisiri mutuyize olulala buli lwe mujja mutugamba Bobby akolera Museveni Bobby akolera Museveni mutuwe solution ani aliwo fe Bobby si mwana wa nyaffe Bobby si mwana wa kitaffe tumulabye bukulu nga nammwe bwe tubalabye obukulu tuli beteefu teefu okumuvaako nga mutulaza aliwo senga tunazuula nti aliwo ayina obusobozi obutuggirako Museveni kale naffe tukkiriza ono Bobby Wine alabika atukeereya bukeeya kyokka nga twagala nkyukakyuka naye eyo ye solusoni ey'okujjanga buli lunaku otuwangangukireko amannyo ey'okujjanga buli lunaku otujejembukanye n'ekintu kimu akolera Museveni akolera Museveni katukkiriza akolera Museveni ani aliwo tutambule n'oyo ani aliwo tutambule n'oyo ani aliwo tusonge embeere Bobby bw'aba alemeddwa okujjako Museveni otuwaddaani yeggwe lwaki ggwe lumu totwewa lwaki ggwe totwewa situgenda kudda mu mbozi za nnaina kabina situgenda kudda mu mbozi za nnaliko eriiso mu buvubuka ese mosti situgenda ziddamu katunoonya solution kakati tugambe twagala kujjako Museveni olunaku olwaleero nga mukipulichinga what is the solution what is the option because akakungunda kammwe kaŋŋamba Bobby kamuwandula dda naye Bobby bukyanga kamuwandula kakati myaka esatu emabega ate tekampa solution obudde bubuno buli mu kuggwayo Bobby bw'oba omuwandudde oteeseteesaani oba ggwe weeteeseteesa otya fe tuli beetegefu okudda mu mugongo gw'omuntu yenna agamba nti agende kubeera mu mugongo gwa Bobby si gye tusookedde tulina emigongo gye twava ne tuvaamu nga kamunguluza atukutte ne tudda mu gwa Bobby kaakati olunaku olwaleero buli lunaku mmalamu amaanyi nti oyo akolera Museveni naye tondaze kwani gwe mansimba mu mugongo gwe Bobby ye ndi mwetegefu muta naye omugongo gwani gwonteereddewo gwe mansimbamu ani oyo gwonteereddewo gwe manzire emabega tugobe Museveni nga tonnawaŋŋangukira mannyo ku mukulembeze waffe musajja mukulu abaana gwe baali ebuuzizzaako nti taata leero tugenda kulya ki ate yali mu kubuuza abaana be yeezaalira nti baana bange leero tugenda kuyitawo tutya leero tugenda kulya ki musajja mukulu tubuulire nga ggwe omusajja omukulu alabye ku mirembe okuva ku gy'abafuzi b'amatwale okuva ku bazungu tukoze tutya essaawa eno kubanga bwe kiba ng'obuwangazi experience nga kaso olina experience nnene ku nkyuka y'obukulembeze kubanga obukulembeze bonna obubadde nga bukyuka obadde ng'obubeeramu naye obukulembeze bonna obubadde nga bukyuka gwe wabubeerangamu kuvuma ng'oyo alwana gwe wabubeerangamu kutema nga striker gwe wabubeerangamu kusolewo oyo omumalirivu ye paati yo gye wazannyanga mu struggle ye paati yonna gy'obadde ozannya mu struggle Bobby alemezzaako Museveni naye teweerabira Museveni amazeewo emyaka kaakati gigenda mwana Bobby amazeewo emyaka gigenda mwetaano naye ggwe ky'ogamba nti emyaka egyo gyonna n'owa obuvunaanyizibwa tubutikke Bobby Bobby bwe yali akyakuba endongo yoba bwe yali ng'akyali muto wali ludda wa wali mukulya mbizzi wali mukusiiba mu ziroji wali mukugulanga bamalaaya mu kifo ky'okwenyigira mu nsonga z'okutereeza eggwanga lyo essaawa eno ku myaka emikulu nga n'amannyo gakubongose londaga nti ozze okwenyigira mu by'obufuzi by'ensi yo kyokka ng'okuva edda nedda okusinziira ku mbozi z'onyumya kali kakimbugwe sigenda kukogerako kakimbuyege kaana kato kankwate kuggwa omusajja omukulu atalina magezi kyokka nga ku mbozi z'onyumya olaga nti ebyobufuzi bya Uganda obazze ng'obiraba okumala ebbanga lyonna naye ate obadde nga tobyenyigira kaakati oddidde obuvunaanyizibwa bwo bwonna oyagala butikka mutabani we emigugu gyo gyonna oyagala kugitikka mutabani wo tukkiriza Bobby alabika alemeddwa okujjako Museveni what is the plan what is the solution
Omuntu bwafa situko makaba bukabi na kwesa nsabaga tulina okuteeka teeka amaziika kubanga tekibeera mu process eddirira oluvannyuma lw'okukutuka. Nebwe bwona abeera mama mama nnumye mama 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 tagenda kuvundira ku nsi mama ayina okugenda gye bamwetaaga wansi mu kinnya ayina okudda gye yava ettaka mu ttaka nevumuvuka akati tugenda kubeera mu mboozi ya Bobby akolera mu seven paka ddi oluyimba nga lukaddiye nnyo oluyimba nga lufuuse sisiri beba n'abasajja abalina olugambo kakeera ku mizigo kuzunza lugambo okimanyi gundi mukazi we bwe yamugambye bw'atamalaako okimanyi mukaagundi bwe yanobye nti bba abadde takyagula nva okimanyi nti gundi yakozebwa tetugenda kubeera mu ebyo nze ntunulira omusajja omukulu ng'akola olugambo omusajja omukulu ng'akola propaganda ssente zaamubula okuva ng'akyali muto n'azinoonyaako ne bulaaya sente zaamubula okuva ng'akyali muto n'azinoonyaako ne bulaaya kaakati ayagala zifunira mu myaka emikadde gwe emyaka gyo nga tegikyawoomerwa ssente oyayaana ki emyaka gyo nga tegikyawoomerwa ssente kubanga okusinziira ku myaka gy'olimu waliwo n'abasawo bye baakujjako ebyali bikuwoomera tokyanywa mata tokyanywa sukaali tokyalya butto olya jjobyo olya omondo omuvumbike olya bintuntu ng'ebyo kaakati ssente okyazaagaza kyezi ezaakubula ng'okyali mu muvubuka mu myaka mwe zaalina okuwoomerera ssente okyazaagaza ki zituuke n'okukutuusa okuwebula okugenda ng'ozuŋŋanya olugambo ku mizigo ofaaki nopo chapita yeeno egiwa ssente bwe ziti chapita yeeri egiwa ssente bwe ziti erinayo muzigo nti ezajja nga ataano zirina kuba ataano n'omwezi ogujja nti era zirina kuba nsalire chaputa kye kisooka onoonyereze nga tonnatubongokerako mannyo oba naawe kola ekibiina ekikyolye ku ssente kwate olaba kaakati oli mukuwa mmanta bukunkumuka bwa Museveni obukufudde omuswavu ngaate olina ebitabo byo n'okusoma wasoma jangu okole political party tugirewo nuupu fenna tugiyingire tugisoosowaze naawe otandike okufuna ku ssente agire envy ennyuma